ama tu bafu lagi chukula bila kasi lagi dafu azaji umukazi wao wajua ngendo ya ajula nizee kumanyi nisha ya la usoma na winju mtuwe O musawo mutendeki yakolede katemba ku polisi Kampala muka de polisi pe mbuzi za lwachi yasugude muka munne nakabate manti yo mutoke tukukola bulunje. Dr. Baluku David Chiruchi Jemukamwa, abasirikale ba polisi ne batabula nga bebuzingira mutofu mtu wa janja abalwadde era n'atandika okwesula makalo okujjuka kukaena nga afulumye wabweru wa polisi. Baluku bamuwabidde ku polisi olw'ebigambibwa nti yasigudde Nantongo Jacqueline emyaka 28 nga Mukasesanga James abatuuze b'ensambya wano mu Kampala. Baluku okwesula makalo okujjuka abadde alowooza nti polisi enemuta olw'okwagala muka munne wabula bino byonna obwedde abyogera. Taata wa Nalongo ne Singa Wasesanga bakuba emmeeza olwa Baluku okutabula amaka ga mutabani waabwe eyanjula muwala waabwe. Okwagala butwa era ofaanagana mwana oli olinda ku tekisi ky'omuliro munfiira kuwala bungi Sesanga lumiriza Baluku ne Nantongo bwenzi nti era ngayagala Nantongo amuviire makaye kubanga awadde beeyisa maaso ge ebbanga ddene nga bagezaako okumulumya. Nze sikayanira mwana sikayanira ki akwate mukazi we bagende banviire nze kyenjagala mukazi kunviira mu maka gange kyekyo kyokka mukazi anviire mu maka gange. Sesanga agamba nti obuzibu bufudde ye mwana waabwe asembayo Nantongo abadde abagabira bombi era kikayibwa nti bamusobya era ng'okubakwata olubona abaali batutte omwana ono mu ddwaliro gwe babuusabuusa mu kiseera kino nti siwe. Bagende basasula bbiiru zaabwe ne ze nsasuddeyo bazeesabize nze mbadde nkikola mu butamanyi. Mwami Sesanga, omukyala oli omulinamu abaana abaana babadde batano naye omusira. Bane inatuka na agenda ni mmaka na jamba kagamu tabani wangi na taliku okukumandinga. Umana agirwachi mumu mtambu za mbikiri, mumu adukala. Nime mamazi katambu ya mtambu. Tali nangatu, ote msula mula gilida mumpeze mwetu aliruwana. Baluku alabe Sesanga tabuki dala kwekuda mu kusaba sirikali ya fulume kuwa bwere ila wakumi wunga atelede. Nga wasabe chisonyi unti nakalo gojo kamuwedeko. Ndikiriza makore suri. Kino kitanudde taata wa Nantongo n'awansiga ebisongofu naye nga bw'ategeeza nti yakimanya nti muwala we mufumbo ate n'amusaba omukwano. Nze njogera Sesanga ne mutabani wange mmanyi. Yogera ebingi. Nantongo bwe bamubuuzizza oba Baluku amanyi asikumuwakana kyokka singa n'amusala ekibi n'ategeeza ng'ekyalo kyonna bwe kimanyi nti Nantongo ayagala Baluku nti n'oluusi atera okumufumbira amagi emmere n'okumwoleza engoye. Ssebo, olina obujulizi okumala nti omulozi mwanawo kumakya n'akeera kumakya ne bamufumbira ekyenya ne bakitwala ne batumbira ekyemisana ne bakitwala engoye ne bazireeta ne bayoza mumaka ga mwana wange. Sesanga bw'alemedde ku Nantongo n'akkiriza nga bamaze ebbanga bagana ne Baluku era n'afukamira wansi ne yeetonda nti bamusonyiwe nti Baluku yabimuleetera. Nti wali tokimanyi nti sitaatimenti yeweso era nagamba nti mbeera wamusaala kwongera bingi nawe njagala bingi naye kyabuyivu nno era sengwadi ku polisi wano nga tubadde maka gaabo nga tubadde wano singa basambisa mpika wenna ensonga zino zitabudde abasirikale abakola ku nsonga z'amaka e Kampala mukadde kyokka Baluku n'akala amaaso nti Nantongo amuddiza ebintu bye ye Sesanga aganye okusinyiwa Nantongo era ng'agenze n'ekitaabo ng'ensonga zino polisi bwe yongera okuzeetegereza. Nsaba omusonyiwe ensobi yaliwo. Watandikira okumwesiga nti ono obulwadde talina kubanga ayina abaana mama nasa uyadai nasa uyadai sugamba nti n'abasajja okubeera n'omuntu ng'akulimba fayini sooka okukola ekitwandise internal investigation. Ibrahim Bwega yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV era musaba taliddamu kundabamusaaa.